Yes, omulangira ndawo situkomyewo neera nate okwebuuzaako engeri nga gy'oli preeminent nnyo okubeera nti mu industry ne ya Uganda ogimanyi nnyo era buli kimu ekigenda maaso obeera okiraba. Tuyina abayimbi mu mbeera ya COVID eno bakukozesezanga mugano nti tebalina nnyo obudde bugenda kuperforminga so babeera nnyo n'obudde bwa studio. Bangi nnyo bakozesezza akakisa kanene okubeera nti bafulumya ennyimba zaabwe nnyingi kumukumu. Nga omu ku bo ye Sheba, nga kati wenjogerera alina ennyimba ziringa ssatu zonna zijjidde mu kiseera kye kimu ate nga tuli mu mbeera ya lockdown. Kikyo kyogerako ekyo. Sheba omulimu gwe kuyimba ekyo mukimanye era mwakoze n'ezi pads zaani biti ebyo. I think management ye nnungi emanyi kyakola ali ku mulamwa mbu atunulide nnyo specialize mu collabs. Collabs akoze nyingi nnyo. Osigala okyali kwegamba okyali essential mu industry. Okubanga tetuli mu lockdown, tetuli mu industry di down. Naye osigala Sheba is being thought of. Era Sheba ogamba Sheba alina kipya ki alina kyakola. So Sheba ye okuyimba yakutwalanga mulimu. Yagufuula mulimu mwakoze ebirala naye nga okuyimba management yefumba okulaba ngaasigala kye wabala yasoose okusabudde okukola oluyimba ne chance nakola oluyimba n'omunigeria nakola oluyimba duets zeyakusobodde okukola ekiraga mutino akyali mu industry. So tuvaamu mutino bakumanyidde mu buyimbi ate vaamu straight ogendeyo mu bulimi genda okole pads genda okole boti neda olina okusigala nga mwoli mu industry naye nga manya mukyokola kikeeping adjust mu industry nga togenda kufuna munnyo though social media handles ze ayinza okufuna kubanga sigala kyalina kyafulumya ate bano babakoze ne kolabo nabo nga chance nawe byaga gwe yakoze nayo then ne Summer Soldier time waba tabawadde kutambuza luyimba olwo tekiba affectinga kijja ba affectinga but again the bayina okuba bayina agreement ye bakola mbu oluyimba tuba tulukoze enodupushinga nanga wempushinga naye gwe okola ne Sheba n'olowooza kiwedde ekyo nakyo kiri awo naye bayinza okuba bayina terms baatuukako mbu oluyimba Sheba lupushinga because ye big brand ekyo nakyo kiba yamba nabo okusigala nga bakyali mu industry.